kanso obuta mala nnyo budde abantu bakulabyeko ejjo wabadde wamu ne kanso Elias Lukwago twaba balabyeko awo waliwo ka video akatambula ka NTV nga bakanso buli motoka yabadde ejjawo kotmash yabadde ereeta abantu nga mudduka okulaba oba mwami besi yajijiddemu waliwo yazze nga si alimu ate ne muddayo naye fayina yetwagenza okuddamu okubalaba ng'ensonga muli mubanga muzikwasaganya ensonga eri muddira olunaku olwaleero ye ya Dr. Kanokiza Besigye. Kulwa yali mande amawulire gasoka okufuluma wano tiyali amisinga ngatalabika ngate yali agenze okukyala ko mugwange litulinanye lya Kenya mukyala we wini bya nyima navayo yana ina awandika ku mkutugwe ogwa X ngomwami wewe yali abuze iranga yagamba tiyabula bubuzi ya kidnapping ba mu Luganda olutufu bakwandi badde kuwambibwa yawambibwa nabuzibwa nabuzibwawo ensonga nezeeyongera ku lunaku olwokubiri paka ku lunaku olwokusatu ndoza nakubideko essimu nongamba nti antambi nziruka ku General Court Martial kwasaganya ensonga ezo omuntu alaba mu Uganda 256 yali yagadde okumanya ensonga ezo zijja zitya okulabika nga bwetwazirabye olunaku olwajjo era zituuse luddawa yali agenze okukyala olwokuba yali yayitibwa munywanyi we Martha Karua yali awandiisa ekitabo ekitabo ekyo nga kirina okutongozebwa naye bwe yatuuka mu ggwanga eryo baamulinda okutongoza tebaamulaba kale nno bwe bataamulaba nabo ne bafuna okweraliikirira okweraliikirira okwo kwe kwavaako ebyo ebyaddako kulowooza nti oba oliawo abuziddwa abuzeewo ali mu bulabe naye ate oluvannyuma amawulire ne gajja nti yali akwatiddwa ab'obuyinza abafuga kuno kyetwazzeemu okulaba nga bamuleese mu kkooti y'amagye naye nga twogera bino bwana Ntambi nsaba nkulabule waliwo ennono y'amateeka gye bayita sub-judice rule tetwetaaga kusogola kulaga munda eyo wala wabula ebimu byonambuuza tujja kuzimbangawo embeera efaananamu nga naye nga tetusogodde nnyo kugenda munda nnyo oba oliawo ekinyusibwa okikwatiramu ddala otawaanya naye bamuleese mu kkooti y'amagye ne bamuggulako emisango ne munne ahajo bedi Rutare yes emisango giri ena counts nya kuliko okusangibwa okutuula mu nkiiko ezigenderera okufuna obuwagizi obusobozesa okuseketerera oba okulinnyirira obulinzi obukuumi obw'eggwanga lino bagamba nti zaatuula munsi eya Greece ye buyonan ne munsi eya eya mu Greece ne Switzerland yes nkiiko ezo gye zaatuula ne wabaawo n'okugamba nti basangibwa n'ebyo bugagga nga ebyokulwanyisa pisito bbiri n'amasasi agazi pisto in Nairobi mu Kenya ng'ate ebyo birina kuba nabakwata mundu bokka so si abantu ba bulijjo egyo emisango egyamuteereddwako teyeewozezzaako nti oba agikkiriza oba agigaani kubanga yagamba civilian tosobola muvunanira mu kkooti ey'amagye waabaddewo okuwakanya nti ebyo ebimuvunaanywa tebyetaaga biyimirirewo wabula kkooti egobe bigobe kuba byesigamye ku bumenyi bw'amateeka ekisookera ddala abantu abo tebanakakati tusobola okugamba nti tebali mu Uganda olw'ensonga baagenda Kenya
okubakomyawo kwa bumenyi bw'amateeka. Kadde mwako tebali mu Uganda. Bwoba ofuluma Uganda noyita ku kisaawe ky'ennyonyi bakoona mu passport yo okulaga nti ogenze mu nsi endala. Bwoba okomawo era baddamu ne bakoona mu passport yo okulaga nti okomyewo. Okujibwa kwa bweri kwa bumenyi bw'amateeka kubajjayo bumenyi bw'amateeka obuwedde emirimu. Soka ddala waiwawo okulinnyirira obwetengereze sovereignty y'ensi eri kuba tosobola kumala gagendayo nga tofunye lukusa. Wadde okukanyugayo akayinja nga tofunye lukusa. Tuli mu kuliyirira kaakano eggwanga lya Democratic Republic of Congo olw'okubanga twagenda mu nsi eyo ne tusaalimbirayo. Ekyo kimenya amateeka. Ekyokubiri, omuntu bw'aba akyadde mu nsi endala tasobola kuddizibwa mu nsi ye gye yava nga teyeeyagalidde mu buwaze mukukakibwa okujjako nga waliwo engeri bbiri eziyitiddwamu. Engeri emu gye bayita extradition, extradite, okumujjayo akomewo wano mu ngeri eyo erambikiddwa mu mateeka eyo gye njogedde gye sinnamanya bwe njogera mu lulimi Oluganda. Naye ekyo okubeerawo wamala kubaawo enkolagana wakati w'amawanga abiri lino erimukimayo ne liri gyali. Era wateekwa okubaawo ebitaanyiziddwa obulungi nga na kkooti y'eri yeesazeewo nti omuntu ono akomewo. Eno ensi emwagala eteekwa okukakasa nti omuntu oyo alina emisango gye yazze eno nadduka najja mu nsi yewammwe nga atayagala omukono ogw'ekyuma okumukwatako oba mu lunyaanyimba omuntu ng'oyo tumuyita fugitive adduse. Kakati eggwanga lino eriba lyagala omuntu oyo lisaba mu butongole eggwanga liri nti omuntu oyo bamutuwe kuba yazza emisango eno. N'emisango egyo giteekwa okuba nga gigwa mu kkowe eryo erikuleetesa okukuzza. Tegirina kubanga misango gya byabufuzi. Ky'ova olaba abantu abamu bavunaana emisango ng'egya treason okulya mu nsi olukwe. Kiba kizibu omuntu oyo muzza kuba ogwo omusango gwa kitiibwa. Omuntu oyo aba ayagala kulya buyinza. Kyokka omuntu omuzza oyo omala kukakasa kkooti y'eri gy'omusaba nti ddala asaanye okudda. Tewabangawo oda ya kkooti yonna ey'omu Kenya ewa ekiragiro titukkiriza abantu abo badde mu Uganda. Nga bwe kyali mu musango gwa Jamiru Mukulu, gavumenti ya kuno yasaba eya Tanzania nti omuntu oyo tumwagala ayina emisango eno. Tete emisango tegiri politiko. Ekkooti y'eri nekkiriza yatuula kisitu Tanzania, waliyo ekitundu kye bayita kisitu yeyawa ensala n'eragira okumuzza. Wano tekiriiwo. Ekkubo eryokubiri lye tuyita deportation. Kiri kyennyogedde nekyo kuzza muntu ne kino nakyo era nakyo kuzza muntu. So we are looking at extradition and then deportation. Deportation. Deportation yebaawo singa ova mu nsi yammwe n'oyingira mu nsi endala naye mu bumenyi bw'amateeka. Ensi eno gy'oyingidde mu bumenyi bw'amateeka ekukaka n'ekukomyawo ewammwe singa oba oyingiddeyo mu bumenyi bw'amateeka. Oba singa oba ogenzeeyo nga si mu bumenyi bw'amateeka naye ate n'ozzaayo emisango nga osaanira kudda wammwe. Awo era nawo ab'obuyinza b'eri bamala kutuula ne basalawo osobole okukomezebwawo ku nsi y'ewammwe olw'okubanga wayingira mu bumenyi bw'amateeka
oba omenye amateeka gaayo ate visa yo kugwako tiba deportation anti era buba bumenyi bwa amateeka oli mu bumenyi bwa amateeka kati wagendayo twali mu bumenyi bwa amateeka naye wo overstaying obumenyi teeka nobera yebanga ne lisukke eryo lye wasuubiza okubeerayo kati awo oba oliyo mu bumenyi bwa amateeka kwe kukukomyawo ku nsi yewamwe that is deportation eyo deportation yes kakati wanosanga nga byombiriri ku byenjogedde tewaliwo mitendera gyayitiddwamu era tewaliwo nsonga za simba z'olaba ezolesebwa nti omukenye yajja mu bulungi nga yafuna n'okuwanirizibwa mu nsi eri oba yajja mu bumenyi bw'amateeka oba yamenya amateeka tekiriiwo ekirala ate nga kikulu nnyo eno gwe gye bakuleetedde omusango oguwulire olina obuyinza okuguwulira ekyo kikulu waliwo kye mu lunyaanyimbe tukiyita jurisdiction jurisdiction lye beetu obuyinza okuwulira embeteza ereeteddwa mu maaso go kyova olaba emabegako eyo waliwo lwe baakwata honorable Elias Lukwago okumujja e Kampala ne bamutwala e Masaka mu Chief Magistrate's Court bali bamulanga nti yagenda n'asoma report eyali ekwata ku nfa ya Dr. Andrew Takome Kayira olw'okuba eri yali Magistrate's Court erina obuyinza we bukoma kibaita jurisdiction kati omusango gy'oguddiziza gye bakuvunaanira za mirundi egi ebiri waliwo kye tuyita pecuniary jurisdiction omuwendo ogukaayanirwa ekyo kikola nnyo ku misango egya civil ate ne wabaawo ne kye tuyita geographical jurisdiction nga tutunuulira etwale w'otwala territory kati ekibuuzo we kiri General Court Marshal eya Uganda erino beetu okuwulira omusango oguteeberezebwa okubanga gwazibwa kinya sigaanye kale singa kibanga kituufu nti kale baabasanze n'ebyokulwanyisa ebyokulwanyisa ebyo ng'abakwata mmundu be balina okuba nabyo naye ebyokulwanyisa ebyani mu nsi yaani singa okyalira muganda wo mu America n'osanga nga yagula emmundu nga yo tekimenya mateeka okuba n'emmundu mu nnyumba naye bw'osangawo emmundu ne weegezaamu n'ogiramu ne bakuba n'ebifaananyi bw'okomawo e Uganda bakuvunaane mu General Court Marshal nti wayina emmundu ng'ate emmundu ezo za UPDF yokka okategedde ekirala waliwo etteeka lyonna eryatondawo eryateekawo nga ligaana ekikolwa ekyo kumanyi waliwo kye bayita legality principle mu ssemateeka yegamba eti eyo omuntu tasobola kuvunaanwa mu musango guli criminal mu bumenyi bw'amateeka okuggyako ng'ekikolwa kye bamuvunaanira kyawerebwa n'ekibonerezo kyakyo ne kiteekebwawo muteeke pandiike nga bw'olaba mu mateeka agaffe tulina Penal Code Act osanga nga baagaana okutta munno ng'era singa otta munno osobola okuwanikibwa kalabba bwe baba bakutte nga bakuteebereza okutta munno kyekyo kye bakusomera tulinawo etteeka mu Uganda eryagaana okuba n'ebyokulwanyisa ng'emmundu naye ng'oli mu nsi endala kaakati awo obeera omuvunaanira ki nga ndikuttaka eritali eryo ly'olinako obuyinza ng'era tewaliwo na tteeka lyawera ekyo kye muteebereza okuba nga kye nnakola abaffe wano kkooti yaffe ey'amagye erina obuyinza okuwulira ebyo ebyali mu Greece ne mu Switzerland erina kye bayita universal jurisdiction obwanna amaanyi ebeetu okuwulira embeteza
eziba zituuseewo mu nsi wonna mu kitundu kyonna eky'ensi yaabaffe emisango egivunaanwa abantu bano ddala giyimirira kuba bano basiviliyan sibaweereza mu kitongole kya UPDF ate ng'emisango egibavunaanya bagiyita service offenses egyo egivunaanwa abo abali ku mirimu sigana osobola okuba nga oli mukozi wa UPDF newankubadde nga toli wa magye ogamba bayinza okuba bakuwa obuvunaanyizibwa obw'okugoya nga akawunga nga oli civilian muntu waawe naye okolera kitongole ekyo kakati ku bano kulika alina gwakolera akolera ekitongole ekyo nga bamucontracting kati ebibuuzo ebiringa ebyo byebimu ku kasozi akanene akalina okuwalampibwa abo abagamba nti bano bazizza emisango ate ekirala nga munnayuganda oteekwa okufaayo ennyo lwaki ab'obuyinza b'ewammwe bagenda ne balinnyirira obwetengereze bw'ensi y'abalala tolowooza nti ekyo kijja kuleetawo embeteza wakati w'eggwanga Uganda n'eggwanga lya Kenya ate kireme komooko kireete enjatika mu mawanga ageetabira awamu mu East African Community ebintu ng'ebyo buli muntu omulowooza n'afumiitiriza asaanye obirowoozaako ekirala ng'ate kikulu be bantu ba civilian batwala mu kkooti y'abamagye omusango gwa Honorable Kabaziguruka Michael Kabaziguruka owe Nakawa yawaaba omusango mu kkooti etaputa ssemateeka nga wakanya okuvunaana abantu aba bulijjo mu kkooti y'abannamagye kkooti etaputa ssemateeka abalamuzi abasinga obungi ku bataano ne basalawo nga bagamba na Justice Kakuru Justice Remi Kasule waliwo ne Justice Musota abalala batono be baawakanya naye abasinga obungi bakkiriza kikyamu bali eneyaba majority abangi yetwala eri bagiyita dissenting judgment abangi bagamba nti kikyamu okuwozesa abantu abo mu kkooti y'abannamagye nga bo ba civilian era kkooti eyo neeragira mu bwangu ddala mu bbanga lya nnaku 14 fayiro zonna ezaali ziriyo mu kkooti y'abannamagye zitwalibwe mu kkooti y'aba civilian gye baba bavunaanibwa ne balagira zitwalibwe mu high court criminal division gye giba giwulirwa ate kyakolebwa olw'okubanga ssaabawoleza wa gavumenti ya kuno yajulira kkooti ensukkulumu ne bw'otayogera linnya aba ssaabawoleza office era n'atakoma okwo n'asaba ne gye bayita order eya state of execution baleme kussa mu nkola ebisaliddwawo kkooti kati kkooti ensukkulumu yekyalemye okuwa ensala ku kujulira okwo okwakolebwa bannansi batuufu singa bakiika ensingo ku lw'okukandaaliriza omusango ogwo kubanga bagenda kusigala nga bayimbisibwa endubaale okuliisibwa akakanja mu kkooti y'abannamagye nga bwe wakirabye katono nyawo ku ggwanga lya Kenya lyennyini kireka ludda wa eggwanga erya Kenya naddala ku diplomatic relationship gyena n'eggwanga erya Uganda ssaako n'ekikulu ekyalabisenga ekyokulinyirira eddembe ery'obuntu ekyabaddewo muli olowooza nti twakutte bukwasi kkubo netuyingira ggwanga lya Kenya netukola kye twakoze njogerera ku Uganda ntugyeyo Dr. Kanokiza Besigye nga authorities mu ggwanga erya Kenya tebakimanyiko oba olowooza waliwoko engeri y'ekkobaane nga lya byabufuzi okujjako ng'ab'ebyokwerinda n'ab'obuyinza ba Kenya okutwalira awamu
nga bebakidde ku mulimu gwabwe. Naye ekyo si kyangu kubeera newankubadde kisoboka. Si gwe mulundi ogusoose kyali kibaddewooko. Waliwo aba era abawagizi ba Dr. Kizza Besigye amakumi asatu mu mukaaga abaakwatibwa be baali bagenze okusoma nga baagala obba kugula ku nkozesa y'enkola y'emitimbagano. Abantu abasatu mu mukaaga baabakwata mu mbeera eyo ey'amancyole ekunukidde ne babakomyawo wano mu nsi yaboobwe ne babagulako emisango era baatwalibwa mu International Crimes Division of the High Court gye baavunaanirwa. Kale ekikolwa ekyo si kyangu kubaawo nga gavumenti y'ensi eyo temanyi. Ekirala bwe kyabeerawo kw'abaasatu mu omukaaga ne ku bano tebaavaayo kukivumirira. Kiyinza okutegeeza nti bandibanga bakkiriziganya nakyo nga nabo bakyagala. United States of America yemanyikiddwa mu kulinnyirira eddembe ly'amawanga amalala. Nga bwe yakola ku nsonga ya Osama bin Laden bwe yayingirira mu nsi ya Pakistani n'emulumbagana n'emusaanyaawo ng'ab'obuyinza mu Pakistani tebabyetabyemu. Era nabo ne bamanya bumanya ne bafuna amawulire oboolyawo nga n'ekikolobero kimaze okukolebwa. Si nkola ntuufu. Ate oba olumu ne bwe wabanga waliwo ebiragiro nga naye bivudde ku mu b'obuyinza abali ku ddala ly'ensi yonna kati nga kkooti ey'ensi yonna ICC esobola okuwa ekiragiro naye ekiragiro tekisobola kusibwa mu nkola ng'abantu b'ensi eyo eyo gye mwagala okuteekisa mu nkola ekintu ekyo tebakkiriza. Nja kuwa ekyokulabirako ekya Jeno Bashir eyali afuga ensi ya Sudan. Yaliko ekibaluwa kye bakuntumye. Nzijukira. ICC yamuteekako. N'akyala mu nsi ye South Africa. Ne balowooza nti afuga South Africa agenda kulagira ab'obuyinza bamukwate. Kuba n'ensi ye South Africa nayo egwa mu nsi ezo ezikkiriziganya ne kkooti y'emu eyo. Naye olw'okuba tebaakola tebaamukwata. Omanyi tuyina amateeka ge tuyita municipal law ne ge tuyita international law. International law kumpi ziringa nono principles ezigobererwa. Naye ziri ku mase ziyimirirawo singa municipal law ekkiriza. Kati nga biri byenkugambye mu kusooka nga kye bayita to extradite okuleeta omuntu kiva mu treaty endagaano ebeekoleddwa wakati w'amawanga. Era eggwanga eriba terigenze mu ndagaano ezo terisobola kukuzza muntu. Era weeyo n'amawanga nga yo bw'oba ogenzeyo tebasobola kuzza okujja ku bumenyi bw'amateeka. Weeba nga balina enkolagana nga eri mu bilateral ensi ebbiri oba ku zino international laws ogambye nga zitwala zonna n'ensi ezikkiriziganya n'eryetteeka. Mu kkowe eryo ensi ezza n'ensi esaba omuntu bateekwa okuba nga balina endagaano mwe bakkaanyiza nti tuneddizanga ababa badduse ewaffe. Naye wadde endagaano eyo ebaawo tekikolebwa bukolebwa bwekityo. Tolokuba waliwo endagaano twagikola mu 1970 kakati na bwekityo bw'aba nga yadduse n'ajja eyo mumukwate ng'akwata akamyu mumuzzeeyo nedda. Muyita mu mitendera giri gyenkugambye. Era ensi yaddemba okulondawo obutagendamu mu ndagaano ezo. Ekirala ensi esobola okuzuula nti bye mumuvunaana tuzudde nga si byebyo ebisobola omuzzisa. Kakali ke nkugambye nti emisango nga treason. Ojjukira nti ne Gen. Museveni bwe yali ng'alwana mu buyeekera yagendanga mu mawanga amalala ne bamusenza. Olw'ensonga nti bye yali alwana yali ayagala kulya buyinza. Lwakuba eky'ennaku mu nsangi zino omusango gwa treason baagusikiza omusango gwa terrorism.
Omusango gwa terrorism gukubijjisa n'ofuuka mubi nnyo nga teri yakwagala. Kiri mu ggwanga Uganda oba n'ensi endala zaaki adopting. Mu nsi ezirimu abafuzi ab'enkanu be bakikozesa. Ab'enkanu be batya? Obwannakyemalira. Olumu kibigambo ebimu tebijjayo bulungi makulu ng'obyokoza. Ne bwe luba luzungu, olaba oli ayinza okugamba I have a problem. Naye bw'agenda okunyumizaamu n'owulira nga talina problem. Nga ina predicament. Okay. Kadine bigambo olumwe by'Oluganda bimu tebijjayo bulungi makulu. Naye bw'ogamba omufuzi ow'enkanu kijjayo bulungi amakulu. Omanyi mu nsi erimu demokrasiya tewabeerawo misango gya kulya mu nsi mukwe. Omanyi lwaki? Ekyokulabirako singa ensebe erina ekkomo ku bisanja nti alidde obwa pulezidenti akulembera n'amala emyaka 10 gyokka tadda. Kati mu America oyinza kujjawo obuyeekera nga mukimanyi bulungi nti okulembera emyaka 4 bwe giggwako n'oddamu n'okuyega ng'ogenda bw'oddamu n'okuyega n'owangula ekiba kikutwala mu buyeekera kiki? Naye oli bw'aba yazibikira buli katuli kati kyekireeta obuyeekera. Kati ate bw'awulira ng'obuyeekera kyamaanyi nnyo kya kitiibwa naga buyeekera si kyabuvunaana kati mbavunaana butujju byonna zibikiddeyo yonna kati olumu awe wava ettabu naye ffe tulaba obumenyi bw'amateeka bungi obwakolebwa ku levu ey'ensi yonna n'eddembe ly'abantu nga bo nga Dokita Kizabesigye ne munne Haji Rutale eddembe lyabwe lyalinnyiriddwa eddembe ly'okubeera gye baagala n'ebirinda ebyo. Weewaawo tweyanziza tujja kubirinda ebyo nga nnaku z'omwezi bbiri. Biri December. Tujja kubiwulira. Kkooti yagambye ejja kusalawo ku olwo eraba oba empaabeeno egigoba oba tegigoba. Tunaabiraba wadde taddukirira nduulu. Ekirala nnyo kasa ekibadde ku menu wano abantu kyadde baagala otaputemuko oba babuuliremuko olunaku lwadde lwakusatu nnaku z'omwezi nga abiri November ojjaweza emyaka 4 okuva abantu abayitirivu abaafa mu kwekalakaasa okwaliyo ng'ennaku z'omwezi era November 2022 Human Rights Table ku kibiina kya National Unity Platform nasomyeko ripooti yakyo nga kiripootinga nti over 150 people got killed. Naye okusinziira ku ripootisi wano ne government wano yo yagamba nti abantu baali 5 mu bana abaafa. Wabeerawo nnyo okutankatikwako ennamba ezo kizenga kikola ki ate neyongera negamba nti abo abaafa bangi ku bo battibwa kubanga ye erabanga abamenyi b'amateeka. Era Mwami Museveni yavaayo n'agamba nti ku abo 5 mu bana abaafa gavumenti ye yali weringa okompaseetingirako abantu 22 belowooza nti battibwa mu nsobi naye era n'abaabiri mu ababiri okutuuka olunaku olwaleero compensation eyo tevangayo tejjanga olunaku olwawo. Era awo mu mbeera y'emu tutunuulira emyaka egy'ena wabula ng'ate tuyingira omwaka ogusemberayo ddala oguyinza okwagala okutuzzaayo mu mbeera y'emu nti akalulu kagenda kuba katandika okunoonya okuyega akalulu mu mbeera ya 2022 Robert Kyagulanyi Ssentamu principal wa National Unity Platform yeesitula n'agenda mu Aluka Eastern Region eyo okubanga akuyega anoonya akalulu bwato gyakwatibwa n'asibibwa abantu mu bitundu eby'enjawulo ne beekandagga. Mu kaseera ako baali beekwasa nti ekirwadde ekyaliwo ekyalumiima mawuggwe kya COVID-19 yali amenya amateeka agateekebwawo mu biseera ebyo. Kansu wensinga okwagalira ontemeretemere kiri nnyo ku ddembe ly'obuntu human rights naddala mu bintu ng'ebyo nti omuntu waavaayo n'agamba nti ku bantu 5 242 ye baategeerako nti no battibwa bulala kireka ludda naddala mu mbeera ey'ebyobufuzi eddembe ly'omunnayuganda ery'okwagala omuntu we mu kiseera y'okunoonya akalulu nti nze ndi mabega wa Robert Kyagulanyi Ssentamu abeera azizza musango ki ekiri awo ekyokubiri waasalawo n'agamba nti okusinziira ku mbeera egenda mu maaso mu ggwanga
nze nekandaze twagala otumenye ebimenyere muko okwekanda goku nadala mu constitution yosubwa kubanga omanye taputetya webale nyo mu dini yange y'obusiraamu omuntu atto omuntu omu abanga sensi yonna omuntu ataasa omuntu omu yes abanga ataasizza ensi yonna kale gwe atudde mu buyinza bw'oba omanyiiko abantu 22 nga bo battirwa bwemage lwaki bo wabatta kikulu kibuzo kikulu nnyo jjukira nti edda waalingayo gavumenti zaaba musibira mu bbwa nali nsomeye Makerere Profesa Mwanahewa Sango nagamba ntino nti ku mulembe gwali gwa Obote omusirikale yali atudde ku bbaale ewandegeya ng'ali ne muganzi we muganzi we n'amugamba nti talabanga ku muntu afa omusajja n'amugamba nti kale kankulageyo mu bwafa n'asika ye mundu n'akuba essasi randomly omuntu ayitawo n'afa n'alagako ku muganzi we n'omuntu ayengeri gy'afaamu kyannaku nnyo nti wayise ebbanga ddene bukya bano bajja mu buyinza naye ne basikira ab'amagye be tulina basikira ab'amagye bali be abaali ababi ng'oyo gwe njogeddeko naye bano ate abajja bangi ku bba abagakulira basoma nnyo nnyo abamu balina ne zi PhD naye ebikolobero bye bakola bingi bisinga n'ebyabali bye baali balowooza nti baali bali babariki bemabega nnyo tebaasoma sibatendeke kimala naye raba ebikolobero bye bakola kati katudde ku bali kale ye baalowooza nti bo baali bamenyi b'amateeka abo abogamba nti abo baali bamenyi b'amateeka wayina ebbeetu okubatta abasirikale bo bayina ebbeetu okuvunaana omuntu nga bamulabye bulabi awo ne bamusalira omusango era ne bamutta n'omutta balina mutwala mu kkooti kkooti y'erina okuzuula nti omuntu ono akoze ekikyamu asaanye okuweebwa kibonerezo abantu abo tebasobola na kwewolereza kubanga ne gwe batadde ku mpingu bamutta gavumenti eyo eriko ekulirwa Gen. Museveni ow'enkoofiira yatta Seeka Kirevu ng'alina ku mpingu bamulina ne bamukuba ebyasi gavumenti eyo eriko ey'omusajja ow'enkoofiira yatta omusajja gwe bayita Sebulime eyali agenda okukyalira abaana be nga bamukutte bulungi nga musibe ne bamulya ebyasi n'afa gavumenti eyo ekulirwa oyo omusajja ow'enkoofiira Gen. Museveni yatta Zebra Mando ow'ebwayiise naye nga yali adduka n'okudduka nga talina kyakulwanyisa kyonna naye abakugu abo nga balaba emikono bagiraba amagulu bagalaba naye ne bakuba watta kakati abantu abo batemu abantu abo batemu obwenkanya tebuzze mu kiseera ky'oyo ow'enkoofiira nga yaliko emyaka gigenda kuwera 40 amakubo gonna yagazibikira aga demokrasiya yagamba bw'ati ng'ali mu nsiko yagamba nti amakubo gonna aganiyitiddwamu okukyusa obukulembeze Obote agazibikidde tatulekedde mukisa naffe kyetusaliddewo tukwate mundu naye nakugamba wano jjuzi nti Gen. Museveni tebaamubbako ku kalulu wadde yakeetabamu ye yafuna kamu ku buli 10 muwala we abadde ng'afuna efu ddala asaanye okukaaba ng'ebibuuzo bikomyewo ebisembayo ng'agamba nabadde nsuubira buna kaakati kiki ekyamunyiiza ennyo ye ataafuna kalulu
nebo yakafuna ngabwagamba kakano munangero obuyinza nabukozesa bubi natta abantu tebereza ngolwanyisa bulwadde bulumima mawugwe COVID-19 yenna alwawo okukutta kubanga asobola okuweza ennaku essatu oba oliawo n'okusoba naye ate muno n'omulumisa ekivu ekittirawo tolaba nti gwe by'oba okola bya bujega nnyo waakiri obaleka ne bafa obulwadde lwolumiima amawugwe gwe tolaba nga kyabujega nnyo kyabugwagwa gwe tewabalabanga n'abasajja be bangi baakolanga ebyekigwagwa n'oddira n'olaba owa booda booda ngajja n'okasukayo ebyuma bino ebyamaggwa aleme kuyitawo tolaba nti ogenda mutta waakiri muleka agenda afe lumiima mawuggwa okusinga omumuteekako enkolera olumu ng'aliko n'omusaabaza muli emabega kaakati nabwe kityo bano bannaffe bwe batyo baasalawo okufuga obubi bannansi mu ngeri eyo ey'enkanu gye nkugambye ombuuzizza ku ngeri okwemulugunya okwekumamu ogutaaka omuntu waddembe okuwakanya enfuga yo katono kye bayita civil disobedience oba civil unrest what is civil disobedience constitution ya Uganda ekitapita etya ekyo omuntu asobola okwolesa obutali bumativu bwe ate n'ekireeta ekyo kankikubuulire kulemesa bannansi kunyumirwa ddembe lyabwe nga bwe lirambikiddwa mu kawaayiro ak'29 muteeka mu ssemateeka wa Uganda abantu balina eddembe okusinkana bannaabwe abantu balina eddembe okwolesa obutali bumativu n'eri gavumenti kati ng'eno togiraba abantu ab'olubatu befudde ekisokomi bagiridde yonna abantu abatono ne bakuŋŋaanya ebyobugagga byonna bannansi abawiwa omusolo bo ne basigala nga beerya nkuta abantu ab'olubatu buli kimu bakitutte kakati gwe oyagala ffe tusirike olaba ebyo ebikolebwa ku bantu nga badokita Kizza Besigye babatwale mu kkooti y'abannamagye kutiisatiisa bannansi naye nze njagala okutegeeza gwe bw'oba olowooza nti bwona obatiisatiisa banaata ne bavaako tebajja kuta omanyi obulwadde bwe buba bukuluma osobola okukozesa kapanado okumala ebbanga kakendeeza obulumi naye obulumi busobola okumanyira kapanado ne buba nga tebukyawula ne bw'okakozesa n'olinyisaamu ne bakuwa eddagala erisingako amaanyi naye era obulwadde butuuka nalyo nebulimanyiira abantu era bajja kutuuka bamanyiire n'okutiisibwatiisibwa okwo okw'abasajja abambadde ebibombola n'obukofiira obumyufu era bajja kutuuka lunaku lujja kukya kuba Uganda kati buli wamu wabootabota teri atakoowa naddala bwe balaba ng'amakubo gonna agakwatiddwa gaggaddwa bajja kwewola ebigambo bya Gen. Museveni ebigambo ebyo ebyamagezi ennyo bagambe nti amakubo gonna agandiyitiddwamu tufune demokrasiya eddembe ly'obuntu enfuga ennungi gaggaddwa bonga tebalina option eyo civil disobedience yaddala ekola kubanga ne munnamateeka Mahatma Gandhi yagikozesa ne Nelson Mandela yagikozesa abantu basobola okukeera olunaku olumu ne bagamba tugaanye okukola tugaanye okuwa omusolo tusazeewo ffenna tugende ku poliisi batusibe bwe baba basibye bagundi gwe kuba akafaananyi ng'ensi ekulumulukuka egenda ku poliisi ng'ezze bagisibe oba okugenda eruzira tujjuze eruzira n'ekigo n'ekitalya anti bwatyo bwe yagamba nga tetujja kulinnya bbaasi zaabwe Mahatma Gandhi yamala n'awangula obwetwaze bwa India wano byagaalirako kko okugula omunnyo n'agamba tetugugula omunnyo era Abangereza nekibakosa nnyo economically kuba gwali guleeta sente nyingi mu kaseera ako kirabika bannayuganda abamu tebannalengera bwe bali balengedde oliwulira nze nkubuulidde kozi luli nakubuulira ku mukyalo oli omuddugavu gwe bayita Harriet Tubman eyagamba nti nandinunudde abaddu bangi singa baali bakimanyi nti baddu naye tebakambuulira ako
yoyo yali abolitionist yomukubayamba ennyo abaddugavu mu America okuva mu buwambe bwe baalimu nga batwalibwanga ebyobugagga by'abazungu nga babatulugunya yagamba ekyandetera obuzibu bangi baali balowooza si baddu olimu abatannazuula nti muddu kizibu okuva mu buddu kituufu gwe obadde okimanyi nti oyo akuuma abasibe ate musibe ennyo okusinga abasibe ninakyemalira ate ali bubi nnyo okusinga ate abo baafuga mu nfuga ey'enkano agugumuka nakyemalira alina lwagugumuka ne bw'aba atambula n'alaba ekisiikirize kye nga kimugoberera nnyo asobola okuyimirira n'amala okikeberako abeera mu kutya buli kaseera oba okutya okwo geemaanyi ge gatufukidde mu ebbanga eryo lyonna kkanso abeera bubi nnyo nze nkubuulira omufuzi omubi abeera bubi nnyo abeera mu busibe obw'amaanyi era njagala kukutegeeza gwe afugibwa obubi bw'olizuula nti ofugibwa bubi tekiritwala kaseera okubeera nga weenunula toli mukuma bantu muliro kanso nze njogera bwogezi nti bw'olizuula gwe n'obeerawo nga ne bwe kutuuka okulonda ogaana okulonda nogamba nti ne bwe nnaalonda gwe nnaalonda tebajja mulangirira oba tebamulangirira balekeyo naye genda omugambe nti wadde oganye okukola ekituufu nkugambye hayina ogimanyi yekimu wakayima yehea hayina yandibadde ekibe kyekyo oba tebaliwo fokisi fokisi gwe musege ndowooza fokisi gwe musege hayina kyekyo kale nze kanjogere hayina hayina yali enyumya n'ejjinja naye ng'ejjinja terinyeka kyekibe n'amala n'agamba nti wadde oganye okunziramu naye era ompulidde yogera gwe munnansi yogera kufuga bye liriwo tosirika yagamba Martin Luther King Jr. nti okufa kw'omuntu kutandika mu kiseera ekyo waasiriikirira ng'ebintu eby'ensonga bigenda mu maaso kanso okumaliriza ddala kw'ensonga ozitanyiza olungi nabadde ndeese ne waliwo kanso ensonga gye ndi mukulaba te ndaba abamu ku mmwe temuvuddeyo okujoogera ndala bannamateeka waliwo obulumi obuli wansi awo mu kibuga kyaffe Kampala okutwaliza awamu naddala mu biseera ng'enkuba etonnye kanso olowesekwako mu Kampala ng'enkuba etonnye nze amataba amayitirivu nze nasooka n'enzuula nti nno Kampala si kibuga Kampala katale era nze nkyebalama nze nnyonnyo mbeera eno esaidi eno emmengo mwenze nazaalibwa Kampala Kawempe taata wange yakoleranga muowino ng'atunda lumonde kyovola banze settanira nnyo kulya lumonde twamulya nnyo nga tukyali bato naye nazuula nti Kampala bamuzimba mu lutobazi lwali lutobazi nakati lutobazi kyovola banga bamagulu meeru bo bwe baali bateekateeka baateekerateekera ntebe nga kyekibuga ekyali kisaana okuyita Capital City ntebe ate aba bwe bajja bannaffe abajja mu buyinza oluvannyuma okimanyi nti bangi mu Africa abajja okutukulembera ate baafuuka babi nnyo okusinga bamagulu meeru abataali bannannyini nsi bangi abazze mu buyinza mu Africa bajja n'amaalo nga baveeyo ewaabwe gye baava nga tebalabawo kyakwongera mu bibuga byabwe ebyo ebyali bitandikiddwawo bamagulu meeru awamu kati olaba nti tewali nsonga lwaki obeera toteekawo ekibuga ekikulu ewalala oba ontegedde ng'aba Nigeria bwe baakola bw'otunulira mu India waliyo ekibuga nga katale bakiyitanga Bombay bo kye baakola ne bazimba New Delhi nga kati ky'ekibuga kyabwe ekikulu kisobokera ddala nnyo okukyusa ekibuga we kibadde ne muzimba ekibuga ekirala ekisobola kanso ekisobola naye ekizibu wabaawo oli byasinga okwesibako bano abali mu gavumenti eriko baagala nnyo obuyinza nga naye bakimanyi nti mudumu gwa mundu kyekikulu omanyi gye n'omuseveni alabika yasitunuulira nnyo ebimaamulako gavumenti
etula wa muli amaje nebirala kati amajaga faako nnyo so si kukula akulanya ebitundu abantu babere bulungi alenga mwe musinga okuva sente ezimubeza okuba Kampala we tunuliranga we eliyo sente ezisinga zigenda ku GDP ndozo ku domestic revenue ya fees singa zibawo ekirala abafuzi abajja mu buyinza oluvanyuma lwaba maguru meru tebafa ku butonde bwansi nchobola bane munteekateeka zaabwe beewuunyisa ebisenyi byonna babimazeewo tebakubiriza abantu kukuuma butonde bwansi tebasobodde kulaga mwoyo gwa ggwanga abaddukanya ebibuga tebamanyi bukulu bwa kuteekateeka babinepa abazimbye mu bibuga basooka kukulaakulanya nga tebannateekateeka basooka development nga tebannakola planning Babine pe. Ekigambo nkiyize leero. Babiwunyawunya. Agamba bannaggagga. Basse bintu. Babyomere. Obugagga bwabo basanga nga baavu. Kuba ensi yonna engunjufu. Ogitunuulirira mu ngeri gy'ekwatamu obutonde bw'ensi. Engeri gy'eyisaamu abaana abato. Engeri gy'eyisaamu abakadde. Ati kati kansu ati webaivayo ni bagamba nti bano abeesenza muze bayita bo wetlands nebabajjayo ati kansu era mwebamu abagamba nti kibakola kikyamu anti beesenzaayo nga mwe muli luddawa ontegedde nkutegeera kyo kiri kyebagambye nti development before planning obasanga ng'oli bagamba ono y'omu ku bagagga abakulu abaamaanyi kkumi naye nga ali azimbye mu road reserve kati gwe bakuyita omugagga ng'ate obwongo bwo bwavu waliwo n'omugagga omu era kanso kamukuloopere omugagga era byomere wakala njeruye lumu awo yeki yakola kukwata ttaka liyitirivu n'aliibwa mu nnyanja kyolaba ng'ab'obuyinza bali luddawa tugamba tuli ku ki ekirala abafuga baavu tebakkuta tebayegomba singa kale beegomba nze nagendako eyo mu nsi ya wano mu Africa ng'ekyali mu mikono gya Bashir ne nkyalako mu kampani emu bagiyita jihad nga bakolera ddala emmotoka ogendawo n'ogigula n'ogivuga n'ofuluma ng'olinga aguza ekikopo bw'okigula mu kkolero lya mulwana naye nze nagenda ogendayo nga bannaffe abafuga baagendayo dda teye tebabirabirako ddala ebintu ebyo tebabyegomba olaba n'okusomesa obusomesa wano abaana nakyo gw'okimanyi nti gavumenti ya kuno yeewa layisinsi abasomesa abasawo naye abasawo bafulumanga ate tebalina ssente zibatuuza okimanyi nti gavumenti ya kuno yasala weewole abayize ssente basobole okusoma mu matendekero nga Makerere University n'owola omuyize ssente ezinaasasula fiizi naye n'otalowooza kuwa waanaasula kikyanaalya era naobeeranga essente ze wamuwola baziwayo mu yunivasite naye n'alemererwa okusoma n'addayo ewaabwe kapicyora mu Tanzania bakuwola essente gw'omuyizi bw'omala okusoma ne bakuwa omulimu osobole okuzza ssente zaabwe mweri gye bayita revolving fund ne banno basobole ozifuna bakole ki basome yes. Naye kati gwe ono omuwoze naye tomanyi na mulimu gw'onaamuwa asobole okuzza ssente katolaba nti tebamanyi kuteeka kati olwo kansa abantu abakolera awo kuba wabaddewo embeera etabadde nnungi eyo abakolera muwino kizimbe kya haamu amazzi gaabayitamu amayitirivu ennyo nkubuulire bannansi basituke bawalewale oyo abazibira amazzi gye galina okuyita ate nga bamukube mu mbuga z'amateeka akole ebituufu anti contradiction weri kanso nti olunaku olwajjo yalabiddwako oyo avunaanibwa agambibwa ekyo ng'ate ali ne acting executive director ate abali bayishuwinze ekiwandiiko ekyali kimukugira obutazimba wantu anti bonna bakwata obakube mu mbuga z'amateeka igwe okoze ebikolobero ono alina okukola omulimu yeebakidde ku mulimu ontegedde nkutegeera bonna mubawalewale babendegere abalamuzi mubawawaabire kooti bwe zitakola nazo muzirumbe muzibuuze lwaki temusala mirimu misango gyaffe naye nga munnansi ali eyo nze nkubuulira ku butonde bw'ensi obulaba
Walaba kama mayumba aga tuwalibuwa maze mwini. Wanunga tulimu COVID, tugena mu COVID yoyu. Bwe wakati we miaka anamwetano ku miaka ansambu. Enyanje esenguka. Eyo Victoria, eyo jola. Abantu abagenda okujja wakati we miaka anamwetano ku nsambu mbange lijia maso. Bagenda kusanga ye munyonyonga waliwo amayumba agalekebwawo. Bagenda kwewuunya nti bajega kibana abalekawo amayumba gaabwe. Omanyi lwaki? Kati amayumba agaabikibwa amazzi gajja kubanga agagenzi era abajega baddemu babiri. Ate amazzi gamale gakomewo. Omuganya mwamba gutera ne gukala. Gweguluwa muganya mwamba. Guli ye kasensi. Abantu abamu ne bagenda we guyita. Era otero bawulira nga bakaaba nti omugga gubatwala. Kulumba butonde bwansi. Nga bano abazimba ku landslides. Oba okimanyi. Obutonde tebabulwanisa. Kankubuulire olaba abakazi bawangaalanga nnyo. Naye kasita beekaniikirira ne baagala batwale obuvunaanyizibwa bw'abasajja nabo bagenda kumera ebiwalaata. Bagenda kumera ebiwalaata. Abakazi baamanyanga nti omusajja yaafa bo ne basigalanga balamu. Omukazi tebaamuttanga ne mu lutabaalo abakazi n'abaana. Baabatwalanga nga munyago. Prisoners of war. Kasita baatandika okuduumira entalo nabo babatta. Bwe butonde obwo. Abakazi baawangaalanga nnyo naye kati ku ssaawa 11 bw'olinnya takisi. Ojja kusanga nga basingamu obungi bakyala. Olw'embeera y'ensi olumu munnange. Olumu. Naye ate abamu ekyo ekyabatwalayo kusalawo okufuuka abasajja. Owulira oli ng'agamba nti naye awasa. Kati nkugamba nature tesaana kulwanyisa. Naye mwe abali mu buyinza mulina omulimu munene okukola. Okuyigiriza abantu nti bukulu kikulu nnyo okusimba emiti. Kibi nnyo okulwanyisa entobazi. Kuba entobazi ezo nkulu nnyo mu kubeerawo kwaffe. Ze zikennenula ebigenda mu nnyanja. Tulyoke tufune ebyennyanja. Kakati bwe muba mubalese mulese bwe muyita bamusiga nsimbi abamu tebalina na nsimbi mubatadde mu ntobazi. Muligamba mutya abazzukulu nti mwali luddawo ebyo nga bikolebwa. Okwagala ensi tosobola kusomesa kusomese mu bigambo. Okola bukozi. Kati bino sente nyingi ezigenze mu patriotism badde okimanya. Kumala biseera. Kakati kankubulire entambi bw'oba gwe mukwano gwa famire yange. Abaana bange tekyetaaga kibagamba bugambi. Nabo baba bakulaba. Kituufu. Nti lwembuliddwa sente okubagulira ekyemisana nga nzijjawo. Baba bali awo ne balaba ng'oleese ettooke. Kituufu. Ne bagamba ddala ntambi oyo. Y'omu ku bataata baffe abatuyambye nnyo wano ewaffe. Si mu bigambo. Si bigambo bugambo. Nti mwagale nnyo eggwanga lyammwe. Ng'ate oli mubbi. Essente zonna ozibbye gw'omugagga ate gwe mubbi. Gw'abakuba emiggo, gw'abakuba amasasi, gw'abatta. Kati ate bagubaagale batya ensi. Abalala bayaayaana okugenda okusaavinga mu magye mu ki mu nsi endala. Kakati naye bwe balaba abaana abato bwe bakula nga balaba amagye agaali badde gatukole obulungi go galeetera kukola bikyamu. Ebibyo. You have personalized the institution of the military. Abantu bamikwano gyo be boonoona entobazi be babbi abakyasinze. Kati ate otugamba nti twagale ensi ng'ate gwe ensi ogiridde buli. So badde ekyuse. Kanso, tujja kusukka wano olwakadde. Mwebale nnyo ssebo. Yes. Mwebale kumpa kusoomoozebwa kuno. Manyo muntu akuwa mukisa oyogere. Yes. Abatakuwadde mukisa. Abakuwadde kusoomoozebwa. Ebambi. Omanyi gwe mukama w'ebigambo byo bw'oba tonna byogera. Bw'omala obyogera ofuuka muddu waabyo. Ebambi. Naye abantu bambi basiimira ddala. Amiina. Yes. Naye kamba sabe nabo babitapute mu ntaputa ebayamba. Mbambi. Bw'obitaputa mu ntaputa enkyamu ate weesanga ng'ofunye butwa. Amiina. Tuyanze ni kanso. Abalaya fahamu na Uganda 256 show weti wegenze unakuruwari. Wabulanga sina sibula. Nsaba okuba jukiza kuba kama bange nanga bandesi wana unakuruwari ilo. Nabaganda banga ba Alpha Smart Consultants. Bano baga basangi wa Kawempe opposite Centenary Bank. Nga bakafuru mkuwa services omuli passport services. Abagala passport baba kulako. Company registration, business registration, vehicle logbook
transfers, legal documents, sako ne lost passports. Banafe banaba Alpha Smart Consultants, bakubide ku namba ze simu 0720658811 ne 0702232888. Mu bufu bwe muli banafe abanana habo mouthwash nabo bakujukiza nti go wena aina obuzibu kumanyo amanyo gavamu omusayi akamwa kawunya bubi woteeka ekinyogo bwe ekyo kyagala reactinga bubi oba engeri yonna gigafunamu obuzibu n'enkenyera banekozesa nana habo mouthwash nana mulungi nnyo kubanga yakakasibwa aba National Drug Authority okubeera katale ka Uganda n'ensi yonna okutwaliza wamwe abali ebweru w'eggwanga nana musobola okumufuna okuva mu gibatunda ebintu bya banna Uganda kubuli gwanga lyoli ko boli mu America boli Germany boli mu France boli Canada boli mu chondo kya Arabu nonya abatundibwa ebintu bya banna Uganda nana habo mouthwash ojja kumusangayo nabaganda banga basembereyo ddala beba bwinbet.ug bano bagamba nti gowe nawe no musibi we mizanye jenja ulo oba mupira rugby bikonde basketball tena twala tugende sako ne mizanye ja vacho oba casino games zioko.